Government ya Uganda esabye Parliament embalirira enyongereza ya buwumbi bwako n'obubiri n'obukadde lunaana okusasula kampuni ya bannamateeka abawolereza Uganda mu musango ogugivunaanyibwa Democratic Republic of Congo. Kitegere kisenti okuva mu 1999 Congo lwe yawabira Uganda mu kkooti y'ensi yonna kampuni ya bannamateeka eyitibwa Foley Hogue ye Boston mu America ebadde ekolera ku malusu tesasulwangayo yadde 10. Okusaba okwanjuddwa amyuka asabawoleriza wa gavumenti Jackson Kafuzi mu kakiiko ka Parliament akebyembalirira agambye nti kampuni eyo ekoledde Uganda omulimu amatendo okutuuka mu kiseera kino nga Uganda eriridde ensala ya kkooti yokka. Mu musango guno lutaakome, Congo erumiriza Uganda okunyaga ebyobugagga byayo mu lutalo olwaliwo wakati wa 1998 n'2023 nga kigambibwa nti amagye ga Uganda bwe gagenda eyo gaakozesa omukisa gw'olutalo ne ganyaga buli kye gaakubangako eriiso. Congo mu kusooka yali ebanja Uganda ensimbi obuwumbi 23 obwa dola za Amerika wabula mu 2015. Omusango guno gwaddamu okuwulirwa kkooti Congo n'ekendeeza ku nsimbi ezo okutuuka ku buwumbi 15 obwa dola. Uganda teyamatira yasalawe wakanye era yasigale wakanye ensimbi ezo ng'egamba nti nyingi ate nga n'obujulizi Congo bwe yeesigamyeko bwa lujjulungu. Jackson Kafuzi ategeezezza ababaka nti Uganda ejja kuwebuuka nnyo mu nsi yonna singa bannamateeka abo nabo banaagitwala mu kkooti olw'ebbanja ery'obuwumbi 2.8. Omubaka wa Butambala mu Paalamenti Muhammad Mwanga Kivumbi atabukidde Kafuzi ng'agamba nti gavumenti esaasaanyizza ensimbi mpitirivu nnyo musango ogwo kwe kumusaba aleete empapula eziraga ensimbi zonna Uganda ze yaakasaasaanya okuva musango guli gwawaaba. This compensation of the DRC, it's becoming a permanent fixture in a supplementary process of every year. Because actually I'm studying ministers, agencies, and the PS accounting officers that have a long history of supplementaries. So one of that, this one, this case. We want to ask, in the course of now, you want 2.8 billion. In the last supplementary we gave you, I don't remember how many billion. So how much over the years now have we paid on that one case and paid the same agency? Wabula mukwanukula Jackson Kafuzi yewozeza konti ensimbi government zesasanyiriza musango ogwo kiba kizibu nnyo okuziteeka mu mbalirira engeri gye kiri nti kkooti y'ensi yonna yebawa ekyokukola. What we are fighting is to save money for government, for the country, not to lose it. That's why we need to pay the lawyers. And Honorable Mwanga Chivumbi has asked that, why has this become a recurrent kind of supplementary issue, paying lawyers? You will realize that this case started in 1999. So we cannot have paid them, we could not have paid them a one-off. We have been with them since then. So as we progress, we negotiate. That's why it has taken this long. Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atendereza obuvumu obwoleseddwa abasawo okutaasa obulamu bw'abantu mu mbeera enzibwe y'okusoomooza ne basalawo basigale nga bajjanjaba abantu n'abasaba okusigaza omutima gwa Uganda ku myoyo gyabwe. Bw'abadde atongoza ekitabo ekiwandiikiddwa abasawo era nga kigendereddwamu okujjukira abasawo bonna abalina kye baakoledde Uganda eno wamu n'abo abakyaliwo ekitumiddwa The Giants of Medicine in Uganda ku Silver Springs Hotel ebugoloobi mu Kampala. Katikkiro agambye nti asabye abasawo bano okwongera okubeera abavumu mu buweereza bwabwe babeere n'ekyokulabirako. Tuzze okussa ekitiibwa mu basawo abakugu abaakulembera olugendo lw'obujjanjabi mu Uganda. Okutendeka abasawo kintu kizibu nnyo, ate embeera abasawo mwe bakolera nazo nzibu nnyo n'ebikola tebabirina. Naye abakugu baffe abazira mu by'ekisawo batujjukiza nti mu mbeera enzibu zonna ze tubeeramu tulina okuba abamalirivu okugusa ekyo kye twayitibwa okukola. Obusawo si mulimo bulimo, naye omusawo okuyitibwa kwa njawulo. N'olwekyo abasawo wadde nga bakolera mu bizibu tubasaba bagume bakole. Omuganda agamba nti weeyinda si weetonya, era n'obuwangaazi bulumisa wammese ku jiba lya kkapa neganyana ganywebwa muwangaazi. Eby'ekisawo n'eby'abasawo bijja kutereera kasatta gwa musuubi. Nebazanya abakulembeze b'ekibiina ekigatta abasawo olw'ekirowoozo ky'okuwandiika ekitabo ekijja yaabo abazira be basoose okunokolayo era nkitongozza.
Saba wandisi wechitabo chino, wechibine chitababasao mugwanga, echa Uganda Medical Association Dr. Mokozi Muhereza. Agami enti chitabo chino cha kuigiriza nyaba sawa abato kumanyo ufu na njizi wabu abwe, ni wanku badenga bakoli na mombele nzi winyo. Chitabo chino mwuchisomoja kujisangamo story nyingi, za matuare gawa zungu, obude wa amini, obude wa wabote yoku vili, bintu pia baya itamu, kugamburaba history ya Uganda, oba mateka ga Uganda, nga gaita maso gawa sawa, wechoku vili. Chitutekerako, echokulabirako, njia detuli mubintu evinje, evitu somoza, na ye kufaya abazira, nebatula ganti bisoboka gera ebintu bino kuliko kye bakoze nawe nange osobola kubako kyokola ko nosukuruma kubanno onera asabye government okuwa basawo omukisa okufuna ensaka ebagwanidde nga bwe guli kubalamuzi b'eggwanga lino kubanga bano ebakwatiridde obulamu bw'eggwanga lyonna. Akakiiko akalwanyisiza obulyake n'obukenuzi wansi w'amaka g'omukulembeze w'eggwanga aka Anti-Corruption Unit nga kali wamu ne poliisi bakutte omuduumizi wa poliisi ne OC ku kyalo Manyoga Seka mu disitulikiti y'e Kasanda nga balangibwa kulagajjalira mirimu gyabwe ekyavaako abantu bataano okutemwatemwa. Abakwate ye DPC Magezi Jafal wamu ne OC Amanya Goodwin nga bombiriri bano bakwatiddwa amyuka akuli ebikwekweto mu poliisi ya kuno Dennis Namuwoza n'abakulu abalala mu poliisi. Abalala bagombeddwa mu obwala beba kayungirizi bettaka okuli Tandeka Josam, Nyindo David, Kanyete Franka ne Mugabo Franka. Bano okukwatibwa kiddiridde akulira akakiiko akalwanyisiza enguzi mu maka ga President Kano Edith Nakalima okugenda ku kyalo Manyoga Seka ku biragiro bya President Museveni ku nsonga z'omukadde Edrai Nduhukire n'abaana be abatemeddwa mu kitundu ekyo olw'enkayana z'ettaka. Kigambibwa nti omukadde Edrai Nduhukire w'emyaka 75 omwami we yamulekera ettaka lya yiika 15 kyokka bakayungirizi b'ettaka okuli lwabunyoro omugume David na ne balyekomya era olutalo erwatandikira ne lutuuka n'okugoba omukadde ono ne famire ye ku ttaka eryo n'ekyaddiridde kutemaatema abaagibaddemu. Lwabunyoro omugume David agambibwa okubeera n'omukono mu ttemu lino. Yakwatiddwa akakiiko ka Nakalema n'atwalibwa mu kkooti emubende yamusindise mu kkomera emityana okutuuka ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja. Nakalema ategeezezza abatuuze nti DPC akwatiddwa n'abalala abakwatiddwa bonna bagenda kunoonyerezebwako mu bwangu era babonerezebwe. DPC yeete yakola mulimu oyo naye tumuhaniza oba to police standards unit commandant betuze naye bagende bamutuuze bamunoonyerezeeko lwaki teyafaayo obutemu buno baabumanye emisana naye abaana ne babatema wakati w'ekiro osi yasiba ku mulimu yali agenze kunoonya ku kamere DPC yakimanya teyayongerayo mani power so oyo police standards unit eyina okumukolako naye nze kye nasabye IGP kwe kumukyusa aleete oyo ali serious. Amyuka akulira ebikwekweto mu poliisi ya kuno Dennis Namuwoza alagidde poliisi mu kitundu ekyo okuteeka obukuumi obumala ku ttaka eryo okutuusa ng'ensonga zaabwe zigonjoddwa. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti buli lunaku abantu bataano be bazuulibwamu ekirwadde kya COVID-19 ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okuva ku basaabaze abava mu nsi ez'ebweru abava ebweru wa Uganda ekiwaliriza ab'ebyokwerinda n'ab'ebyobulamu okwongera amaanyi mu kwekebejja abasaabaze ku kisaawe ne ku nsalo za Uganda ez'enjawulo. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti abantu 35 be bazuuliddwa n'obulwadde buno mu bbanga lya ssabbiiti emu yokka bukya gavumenti yeddiza obuvunaanyizibwa okwekebejja abantu ku kisaawe Entebbe. Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Aceng Ocherro asinzidde ku Media Center mu Kampala n'ategeeza nti newankubadde bakkaanyizza okuleka abantu bagende ewaabwe ng'abaakamala okubakebera ekirwadde kino ku kisaawe balina tekinologiya ow'amaanyi gwe bataddewo okulondoola abantu abo naddala banaazuulamu obulwadde obwo. Agambye nti wakyaliwo n'abantu abalala bangi abakyazimula ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga n'enteekateeka ez'okugema ekirwadde kya COVID n'agamba nti kino kya bulabe kubanga obulwadde buno obukyaliwo mu ggwanga era kiyinza okuviirako eggwanga lino okulumbibwa ekirwadde mulundi ogwokusatu. Very critical of the expiry dates of vaccines because we do not want vaccines to expire in the country. Cases of people opposed to vaccination, yes, they exist. Even with our traditional vaccines, there are many groups that oppose vaccination. But as I have stressed, it is extremely important, it is essential that we get vaccinated if we are to interrupt transmission
and open up the economy. Ebyonga bichali bityo olwaliro waliwo abantu balala babiri abafudde ekirwadde kino nga kaakana abakafa bawezi 13224 ate nga abalala 16022 bakyali ku bitanda malwaliro nga kubano 85 bali mu mbeera mbi. Olwaliro abantu 59 bazuuliddwa mu bulwadde buno so nga abaakagemebwa bawezi obukadde 331,901 era eggwanga lisigazaayo abantu akakadde 48,389 okutuuka ku muwendo ogwesalira ogwetaagibwa okujja eggwanga ku muggalo. Mu mbeera y'emu enteekateeka ez'okugema abantu ekirwadde kya COVID-19 mu bantu ba Kabaka mimuli bya Bulange Mmengo okutandika n'olunaku lw'enkya nga 6 ne ku Ssande nga 7 ziggiddwako engalo. Kaweefube ono yasiddwawo okusobozesa abantu ba Kabaka okugemebwa olumbulege ng'okugema kuno okutandika nkya ku ssaawa emu ey'okunkya kukomekerezebwe ku ssaawa 11 ez'olweggulo olw'okuddemu ku Ssande obudde bwe bumu. Minisita w'ebyobulamu n'ebyenjigiriza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nakintu Kavuma asabye abantu okwettanira enteekateeka eno nga bukyali baleme kusumbuyibwa mu ssaawa evannyuma. Tukunga Obuganda bonna okujja okwenyigira mu nteekateeka eno, buli muntu agemebwe. Twagala okukunga abantu baffe bonna abaafuna empiso egema COVID-19 esooka okukomawo ng'ekiseera bwe kiba kituuse bakomewo enkya ku lw'omukaaga nga 6 oba ku Ssande nga 7. Waliwo abantu be tujja tugema mu Bulange abadde balina okujja ng'ennaku z'omwezi 8. Tubakubiriza bajje mu kugema kuno bafune ddala akayiso ak'okubiri. Kaweefube ono awomeddwamu omutwe Minisitule y'ebyobulamu mu gavumenti ya wakati, KCCA, CBS FM, BBS Terrify na Coca-Cola n'abalala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener. Onywedde sigala, mwenge oba owunya akamwa, olidde eggaliki, wakafa ku mmere oba ogenda kusisinkana mwagalwa wo. Fuuyira Cortez mu kamwa, kawunye bulungi olunaku lwonna. Ali mu supermarket ne pharmacy zonna. Cortez Multifreshener. Nga balina langi ya Global Paints, langi esinga okunyiriza mu bika eby'enjawulo. Atenga tekadiwa. Wamune Ever Ready Concentrate Feeds. Ekirunga ekikuza amangu n'okugejjesa enkoko. Eze nyama n'eza amagi. Kuba ku ssimu 0759 31 47 47. Singa omukozi yafiira ku mulimu, omukozi sakimukakatako okutwala omubiri gwe gye gulina okuziikibwa nga munnamateeka George Musisibwa annyonnyola. Okusinziira ku tteeka erifuga ennambika oba enkolagana y'abakozi n'abakozesa mu Uganda lye bayita Employment Act, singa omuntu yenna akozesebwa afiira ku mulimu oba singa afa ng'ali mu kkuba agenda ku mulimu, omuntu amukozesa alina obuvunaanyizibwa okutegeeza atwala eby'abakozi mu disitulikiti eyo, district labor officer. Ate jajja w'Obuyisiraamu omulangira Dr. Kasimu Nakibinge asabye abaana okukuumanga amannya ga bakadde baabwe nga bafudde mbulamu bw'ensi eno obutagoonoona olw'okwagala ebyenfuna. Dr. Nakibinge Kakungulu bino abyogeredde Konge mu maka ga ssentebe wa Young Men Muslim Association Haji Uthman Mayanja mu ddwayo okusabira Haji Kakyama Mayanja ey'16 bukya Allah mujjula mbulamu bw'ensi eno. Atenderezo mugenzi Haji Kakyama Mayanja olw'obuweereza bwe obulungi eri Obwakabaka, gavumenti ya wakati n'eri eddiini y'Obuyisiraamu. Kozi kye twamusubwako ng'eggwanga kiri kimu, tebirimu byonna yagikola. Naye ndowooza obwongo Katonda bwe yali amuwadde mu mateeka, legal brain, tebwavaayo. Yali asaana kuba mulamuzi oba chief justice, ye marehemu gwe tuzze okusabira. Tusaba abaana b'ennyumba eno okubaako kye bamuyigirako. Onayagadde obanafuya n'ebizibu ebituli mu siraamu bye ndowooza eyo. Olwotagadde ne tumala galeetaleetaga siya wano tukulembera ataliiko sanadi etegeerekeka, bwe buvuyo bwe tulimu. Mukuume erinnya lya kitammwe mumuyigireko, kubanga ekyo kye kisobola okubaleetera ate obuteeyisa bubi. N'omanya nti nze omwana wa maremu fula ekyo ate kisobola kukikola. Naye omuntu atalina nsonyi, atalina gw'atya, talina ky'atakola, buli lwabeera yayinza gga nti nze najja kunoonya nnusu kasita ngifuna oba agigye mukama kambizi. Tebimukwatako yafunye nusu ye agende. Sheikh Abdul Nuru Kakande, Supreme District Kadhi wa Greater Mukono, abaana basibiridde entando obutakuwa kusabira abakadde baabwe nga bavudde mbulamu bw'ensi eno, n'agamba nti okusabira abakadde kye kimu ku bikuuma amannya g'abantu nga ga muwendo newankubadde nga bavudde mu nsi. Erinnya okusaanawo terisaanawo mu nsi wokka, wabula ne mu ggulu lusaanawo. Naye bwe kibeera ng'abaana baffe bakyaliwo
tuberanga tulibasanyifu nabi Muhammad sasalino ya gamba ntibajja kugwa abantu balamu kinomu kinomu wasigale nchenga ngenchenga zubunga abakatonda alibatacha abafwako naye abana bano si nchenga wabula basigade nga balamba niwankwadde nga tebamaze bya kitaabwe naye bakoze nakimasobola ate naffe ne batukunganya abaali mikwano gyaba kitaabwe abasinga obungi kitaabwe olufa mikwano gyonna kigwawo. Haji Uthman Mayanja kulwaba nabo mugenzi Abu Bekka Kachama Mayanja ategezeza nti banatera okumaliriza okuwandika ekitabo ekikwata ku bulambu omugenzi Haji Abu Bekka Kachama Mayanja. Omuserikali wa polisi Moses Balimoyo Chadachi anyuse obuweleza bwe mu polisi bwabaddeko okuva mu mwaka 1974. Moses Balimoyo asinzidde naggulu ku kitebe kya polisi ku mukolo ogwategekeddwa ssaabaduumizi wa polisi Martin Ogotyochola. Okuva mu 1974 Balimoyo ayise mu madaala gonna, yatandikira ku bwa probation police constable n'agenda ng'asumusibwa mpolampola okutuuka ku assistant inspector general of police AIGP mu 2011. Awererezaako mu ofiisi ez'amaanyi mu polisi ya Uganda, yaliko assistant commissioner avunaanyizibwa ku nzirukanya ekitebe ky'abambega aba polisi ekya CID, yaliko commissioner avunaanyizibwa ku bikwekweto, yaliko omumyuka w'akulira ekitebe ky'abambega ekya CID, yaliko omumyuka w'akulira ebyokunoonyereza n'okuteekerateekera polisi, yakulirako abakozi mu polisi, yakulirako polisi y'ensi yonna wano mu Uganda n'ebirala. Abasirikale ana mu mwenda bibabadde bategekeddwa okuwummula olwaleero okuwummula emirimu gya polisi, wabulanga kuliko n'abalala mukaaga bali ku ddala lya AIGP naye bonna tebalabiseeko okujjako Balimoyo. Ku myaka ana mu mukaaga gy'amaze mu polisi, Balimoyo yatotodde ennaku gy'alabidde mu polisi okuviira ddala ku mirembe gya Amini Obote ne Tito Okello Lutwa. At the time of the exit, I had put in 46 years of service and I'm proud of that because you join from the lowest and you retire at the climax. I thank the Almighty God. I served through several departments in the police. A half of my service was in the criminal investigation department, right from a constable, that's the field officer who is sent to go and do this and that. Balimoyo asabye wasibwewo enkola ng'abasirikale bawummula bakozesebwa okutendeka abalala era wateekebwewo n'ekitavu ky'abasirikale batirekengayo ku kasente akali bajuna nga bawumudde. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gw'okubaka eya Uganda She Cranes esitukidde mu mpaka ez'okubaka eza Africa Netball Paint Series ezibadde zindire Namibia era ono amazeeko empaka zino nga tekubiddwamu. She Cranes okutuuka ku buwanguzi buno olwalireyo kubi abategesa ba Namibia obugoba 5-6 ku bugoba 3-7. Emizannyo egyasooka She Cranes yakuba Kenya obugoba 7-7-28, n'ekuba Zimbabwe obugoba 7-9-4, yakuba Malawi obugoba 5-9-3, ate yaggulawo empaka zino n'okukuba Zambia yagikuba obugoba 7-6-22. Ate mu mpaka za Uganda Premier League omupiira oguzannyiddwa, Busoga United erumbye Toro United omwayo ebuhinga egikubiddeyo goolo 3-1. She Cranes kakano yakuddako okuvuganya mu mpaka za Africa Netball Championships ezigenda okutandika ng'ennaku z'omwezi 9 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno era mu Namibia. Ate mpaka za Premier League ebungereza ziddamu okuzannyibwa olwaliro n'omupiira gumu ku ssaawa 5 ez'ekiro nga Southampton egenda kutuuka ne Aston Villa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709-99-337. Olutalo olubumbujira mu Ethiopia lutuuse ku nnyoge, amagye gatuuse n'okuyita y'abajaasi abaali bawummula bakomewo bayambeko mu kufufugaza abayeekera abafunza ekyonga mu bendobendo lya Tigray. Amagye okutuuka okuwanja ganga ng'obusajja bwongedde okukekeza ennyago era w'owulirira bino ng'emmundu bugitokosa bujolekeza ekibuga ekikulu Addis Ababa. Okumanya ebintu bitabuse nnyo, gavumenti ya Amerika nayo eragidde bannansi baayo bonna bangu bafuluma Ethiopia bakikole mu bwangu nnyo okutaasa obulamu bwabwe.
Kuncha ya lero, waliwone bibinje bitakanya na government ya Ethiopia. Ebyalangiridde denti biso mukago bikolere wa mokuli ndiguza ili government ya saba minister Umeda Abiyu, jibalumiriza antibasibika kanyaga. Olutalo mu Ethiopia lwatandika ng'olwokusaaga lwava ku saba minisoyo Umeda Abiyu omwaka ogwedde okusowagana n'ab'eggwanga lyaba Oromo ekyabagula abamu okuddayo mu byalo ne bakunga bannaabwe batandika okukola eggwanga eryabwe ne bateekana akalulu ak'ekikungo kyokka Umeda Abiyu n'akayiwanga yeekwasa COVID olwo n'asalawo abafugisa eryanyi ly'emmundu. Agavunde mkunonyeleza wanu kuchabasa kakutusi wako Ndeje University abasomesa omuyizi navuganya bulungi kukatale k'emirimu. Ndeje University, come experience a holistic approach to learning. Mu mawulire ag'empuna, omusajja Ssemaka addukidde mu kkooti emwawukanye n'omugole gwe yaakawasa bw'amwekanze ku makyanga tanneekuba make-up. Amawulire gano gasibye ku mimwa gy'abantu emisiri ng'era gagamba nti abaagalana bano baamanyiraganira nnyo ku mukutu omugattabantu ogwa Facebook era bwe yali tannamuwasa baasisinkananga nnyo mu bifo ebisanyukirwamu. Musajja mukulu ono ategeezezza nti ekikanga bw'akiyaguddeko takirabanga omukazi ekiro kye yasuze naye awaka kyabadde nga kirooto ekyentiisa okutunula ku kimiyula kye yakubye embaga nga feesi ekirako ekyangwe. Mumpaba ye Ssemaka ategeezezza kkooti nti ye teyawasa Nabbi Jo buli lwajjukira kyeyalabye nga yakazuuku katasobola kuddayo mu maka ge omukazi ayina engeri gy'afaananamu empewo z'ekika. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Gavumenti ya Uganda esabye Paalamenti embalirira ennyongereza ya buwumbi bwa nsimbi bubiri n'obukadde lunaana okusasula kampuni ya bannamateeka abawolereza Uganda mu musango ogukivunaanibwa Democratic Republic of Congo. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga atenderezza abasawo olw'obuvumu ebolesezza okutaasa obulamu bw'abantu wakati mu mbeera enzibu gye bakoleramu ey'okusomooza n'abasaba basigale nga balina omwoyo gwa Uganda ku mitima gyabwe bafuuke abazira b'eggwanga. Akakiiko akalwanyisiza enguzi n'obulyake mu maka g'obwa pulezidenti aka Anti-Corruption Unity nga kali wamu ne poliisi bakutte omuduumizi wa poliisi ne OC ku kyalo Manyoga Seka mu disitulikiti y'e Kasanda nga balangibwa kulagajjalira mirimu gyabwe ekyavaako abantu bataano okutemwatemwa. Olutalo olubumbujira mu Ethiopia lutuuse ku nnyoge amagye bwe gatuuse n'okuyita y'abajaasi bonna abaali bawummula bakomewo bayambeko mu kufufugaza abayeekera abafunza ekyonga mu bendubendu lya Tigray. Bannaffe agesawe n'obwe gatyo bigagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Msasi Nsubuga, sabiite nnungi.